paka buli kagundi kona kakwata ku Buganda nete baagala nga ku Buganda Museveni yabaleeta abo ekyo mbadde nchi kuwaako buyinti temwe wundi kye kyatuse kujajjange kye tulimu kati abatu wa kukotia kisekwa abatu wa kukotia kisekwa si wasajia wa Baganda wataba ingi de wanga noru kwese selu nogora banti abakungu bonaa baby fubo naa balina wano Museveni abafu nila abakazi ngorutamu abavei Rwanda Museveni kawingirizi wabachaya mweche mwakino ya politika mutaka kuliko di ne provezo va nyigeri eri epesa ya rikodi ya tekewe kuliko webiri wane katema guzako katema wepu onare warutama guzi na yonu mungu uza njino omori Muganda mweka na yo wajabuzi onare warutama guzi Ewa mwe najayo bampita rutamaguza. Rutamaguza banjagala nyaka ebo nikirizo. Ah mulika agende maso. Kiriza professor kubu zako kuru wa Walusimbi no kubuza kona lebokeni luchamuzi muzukuru wa Katongole. No emulema no kubuza ate ya muzukuru wa Walusimbi no. Eh mama we wa yenanteza. Mama yenanteza. No kubuza ko kanso nisima gachibayo. Gachibayo. Wali muzukuru wanu waga kwaya Katongole kwaya eji go atande yaji unasema anze mabuja japo yobuze japo yatande wali muzukuru wa Kayanda ne kuuza ko na lepo sekasi no za na wali muzukuru wa eye sekasi Christopher yobuze kwa Walusimbi baka no kubuza ko abantu bafe abatuliza na dala abantu bese mutomba buzi zako Abe nakaseke kapeka kasa ngombe mweba lukole nkube etonya nabadde mu kuziika mwami Sempala omugenzi Sempala yali omwami wa Ssaabasajja Kabaka yakolera nnyo Buganda awe kufu naye nasanyuse nnyo ennaku ezo nalabye waliwo faamu ya amaanyi nnyo eri awo erike mwanyi ennungi ez'ebika ebitala bikalabikaawo ekiremaawo era bika abakungu abagirimu buli mu gavumenti nalabyeko bupande bwa nalo Hey. Kuchima huku bitoke ne kumwanyi mwansa nyusi baga ya bajabikuwa angula unarabia batadeo babitunda mwansa hey. Nyusi nga buli wota ambula ulaba abantu bali ne mmere so mkole ne wakuwa defe tuli mubio bufuzi teribi ya bufuzi vinyumanga abantu bali ne mmere yokulia era nebo omuntu nga aline mmere ne muna bia bufuzi wajia tawanka wanka banunga bora bana alabo weka mpalo ndekede yo kacha mkole tunaba na kukulia yes abamu mkabiliza naba ndo kujia mbiyaro mkola ba ndekede yo kachi lomu sajyo mkulu atenga liba haba kubange migo msomero ndo kukuliza chichi ee tibak tukiza nga kusaba kukamba ko mchifo chokuli nga yo bite tuwajiga banga kuchikajyo give me bite tuwajiga banga ee kumulu mirako ee tuwa mulu miranga kubaya tuwa mulu miranga kuchikajyo so tuwa kubilo mulanga mkole at least buli omwabe reproductive omuga gwafagwo gwo mumagaga na wade mitwala 5 bongere manya omuga gwa katabana awe kufu hey. Nayo bade mitwala 5 naluli nalina waya 5 bongere okukutereza mukubana isewo nga ndaba amazi gagira mwabo mumagaga mbangambye takali yawo mbwali waba China abali tutte ngenda kujja ku verifyinga kuba mbadde nakola wet omuga ne mwitakira mwe bali twala zange zitaka wansi wa 10 ke kimuna wane ekisule yes gana amakubo ga yunura te kyakola makubo kati nasanga father wane ekisule sawa mukago gwe kironga ne bya nga tubide nga tubide ngendo kujja ke nkofira yange nga ono siruta maguzi ne kwati bwenso ni ngamba father tujja muleka wana ne kwata akasente kange nkera ne kwata gana abayunura ekubo liondoza mutamla abamu mugene mufu ne mufu wete ebigambo nga temayiti na makubaga agamu fetu gakola ne mu rugogondoza kati muita nateekawo nawo nakateekawo milioni ziteka wansi wa nya ate era nkyayongera okuteekawo njagala sebo mukama wange okugamba ab'ebuyungwe namwe tenti yamwe nagiguze nagibawadde bwe mba wa tenti kitegeeza nti togipangisa muno nawe namwe banamwe abagyetaaga mujibawe nabo bagikoze senze zange siza kupangisa bwate utabaguzi nkuwadde mbwate soko mpeye mitwale na ate olyoko ogikozese bwe nkugulira ekyalo eba yamwe ngenda ngula mpola sabe buyungwe tenti ya muwerie waka ku kampu lutamaguzi musobola no gikima muba muri temuli na bugumikiriza kubanjagala kubongereza ako ne sowani lukaga hey. Sobolee okugenda nga kutamula njagala sebo mukama wange ogamba abantu b'omuchondo n'emizimbo namwe bangambye ebigoma byamwe wali bubinyo ngenda kugezaako nnyo okulaba nga
nga tutereza wo abantu bemanywa ne sumbwe bangambe wali wabagala okutwala ebyalo bya mungenda kufuna ne ewamwe batwalira mu byalo tuli atwala ku politiki wali wabe sumbwe wali wabavudde kapala namwe mweberere mu basajja mwe namwe bachala mwe eye waffe mu bagunju futocha jayo mbusima nyosale ku bibanja ozanyire ku bantu mbasomeseze enkola ya feyeki 7 mujitegera enkola ya 7 twajinyinyo rasiji manyinyo ojja kusoka kujjako waffe enkola ya feyeki 7 mu bantu aba baba betago kusala ku bibanja bya mwe no kujja ku byalo kati sebo mukama wange njagala kusaba bannaffe abali mu polisi ya Uganda na maji mbalwanirira kwenyo ebanga lyonna. Era I am one of the most outstanding members of parliament. Abaze baluwanira okulaba nga wabeerawo salary enhancement ne welfare ya officers in uniform. Abamaje ne polisi okubongeza omusala. Twabongeza sente zamwe naye bayaye bamwe ne baziba. Ne bagamba mwabalo wala nkambu mwetemuba na family mwetemuba na bachara. Temuiza genda ne mubayambira kudala ne mateka. Ati yetugamba. Nebo yambako nebo bakumala mu amanyi eno bayambako atouli abakubabantu baba tomera bakubabantu masachi njaba polisi mbayambako mpala finance committee twalwano okulaba nti mwena ranks za mwezo nababongeza sente neba nabakuru nebe yongeza abawakuruboka abawansi bone bagamba mbu mwababa kuma wakambu mwete musanira nolwecho mulina kufabu avu mwemulina kubeera onga bafara lera njagala kugamba omukuru akulira polisi abasirikala abo okusirikanga sente zaabwe twazibawa mwene musala okuziri abawa guru siba siru nchidamu omukuru atwala polisi omusirikala wa polisi yawulira nti tubongeza 25% yabwe na boba lina familia yabwe era bawerera abaana kati tugenda kuzaya abaana masomo kati mpolisi wati bazimwadde yekubira wenduru anti kati ade yekubira wabagume bagume kubanga ekintu ekirimu naffe tuba tubalwanirako ne tugenda okulaba abantu baffe mubakuba emiggo mubakuba amasasi nete kijja tugana kubanga we to becoming a members of parliament we cease to be members of parliament for our constituencies and become national members of parliament yes era nsonga lwaki nkugamba gwakulira amaje nga basirikale basula mu biyumba ngebi embata wakulira polisi nga basirikale bo basaba embata emba kinze nyo kuzimbira maje yes anti twachi saba nti engineering brigades obachitongole cha neck tuchempowering mu kifo kyokuleta wana aba China nsanyuka nyo kusanga nga basirikale abali badde idol nga bebakola amakubo bebazimbe bizimbe no rwalera basirikale bo benyini bali badde nga tubaisiza budget nga bebazimba mayumba gabwe na darabali mwenyine bagezimbira ye nagenda wano kuzoni wano okulambula wano nga bansindise parliament eno je bazimbye okumpi ne kisawe che anisi banyo authority zone ku kisawe che nyonye entebe je batadde wa simanyi free zone bile jibiki yes nemba kula kwa report ye nunji nega ama DCP have done some credible work ate bajikola ate lower cost mpati okuleta bana aba China kati wo musirikale omulimu akasente kadde wano ekasaturating abaneke babita nyo muzibu bwa mu 7 tayagaliza banansi kubana ka iya tenga ya wangukulu runa ni mjira ya chikulira bamuita mjira brigedia jenu brigedia jenu mjira iya kukasupu nienga taba na mutima guagaliza nize indagaro kula umisirikala li professional kwa chakula bidako kama sirikala ba inganga bali professional baba zimbi baba engineers muba contracting zimbe vya government vya ministry echo president mwacheta mkampala ni muku benduru nga mwita mwrodi mea ni muku benduru wano chireta chirale choku dira mutabani wa wama jembu ya barambule ngudo mutabani wa jembu ya abamaje yali abali bakoze ye yali yabakulira yali alaba mulimu gwa abamasirikali gwe bakoze kati omusajje ya soma social science ogendo okubanga ya monitoringa doctor tekikwewunyisa kati nkugambye nti nze ndi mubaka wa parliament we are very happy to see these soldiers na dalabali professional nga ba engineers bakula ku makubo kubamba ne capacity ne government eba ne capacity bakwata abatakoze milimu jisanira they can pattern with these local people eh nabalala eh neba patterninga ne local people watu watuwadenga chingabana basaja Abubakar construction company nabanga a patterninga nabe ekitongole cha NEC Chamaje. Neba gavana ngulu information yendala banna Uganda lwa kusirika siba sanyufu tulinganga abateefuga
aba China government be kukutana bo mirime giri profession mukuzimba aba engineers abali loko bona bakaba wetuogerera kaka aba Donald Trump ati kwa information information yo nungi ne muri no kumanya ati ulira ngamba bwenti information gen kwa is also provocation yes. Mukoze we kiki mu parliament kulwanira abaduga abali na profession bana bali wa nawe ke wakola una kutambulira wakati mbate umba umba ona utamaguzi demande kugamba ona utamaguzi umba yes. Fetweta ganyo kulaba nga abantu bali empowered. Njagala okulaba nga abasomesa bali empowered. Hey. Abasawo bali empowered. Eh? Abasubuzi bali empowered. Kisanganzo mbubaka wa parliament okusanga nga abasubuzi baka abantu namanda mu 7 yagabagobamu. Kunyanja abagobye babo kubamba. Amananga gakyaje abakyabagalira basinga ibagalira. Abantu bebaga subula abantu bamwe mu 7 bebaga subula. Ndiye mwana mu 7 babanga abayi maduka ba mu 7. Yoka nyukiri asika bwo kubane. Abakeji ba mwami mu 7. Abaita manda ba mwami mu 7. Abazime ngudu ba mwami mu 7. Bwete mwe nkugambye bwete basobola kukiriza kuba mu business. They can't allow you. Katinze chemba den kugamba. Olaba wanechagude kubantu bafe chitezi. Eh, hey, kuchebisa niko. Kuchebisa niko. Kesi sema zo chitezi. Techina terera. Kuwange chiri mkesisi. Buli wawuga buli kasera wekabia. Nkugambia wanechitezi. Hey. Could we be sitting in parliament inga tubane rujono parliament inga batu gambe tebali na uda bigreda vijayo mirambejo. Sede wazwa ni usituwana chitezi. Exactly. Musi yaba tegera. Singa bali tugame no tugama. No, bi regional sitting siba memugira mutura. Sentezo tusoke tukole kuba na Uganda. Nemo obuzibu kwa mwiti haba gagabo kabe bantu. Ona utamaguzi. This is very poor. Ona utamaguzi. Eye nsonga tuwajiresi. Mwekala kasa wekala kasa. Anti ulija. Waje mwajiresi. Ulija chetu kugamba. Erache ngambio honorable John Kenry Chams, my senior legislator. Ntife tunye rera kuchigambo chafe. Bwetu kugama tetuja gena muri jono sitting. Sinebo nilika kazigo. Ni yesonga ya mwetiba detangyebo. Yesonga ya mwetiba degama nti sente tustwali kitenzi temwacho ugeti. Chetu wa wade nti sente ziwebanu. Soko kule kubano kati nze mkwa chakula vila. Fetuita zeba ita supplementaries. Nona lebo kenu chamba. Wabira uwebi guabitalaze. Nyongereza. Elene na kwezo na lete chiteso mparlament genda kwansa digozi soma keni luchamzo maine uvazija. Na lete chiteso nti banabantu nema beya kone la mayumba gabwe. Tujise nyongereza bademo bazisimbe nyumba zabu. Awe njini? Yes, wenyini awo kubanga. Banababa goba wo boba la gewa. Eleche tu agambio na abe chitezi. Baba alese teka. Mwabe chitezi baveo. Bala gewa. Kankongere information. Okay, kati. Kongere information. Kongere tuvewa na kugende kubakungu wa bali didi. Tuko mao. Wetu ogele laka kati. Norusozi Orimakere University. Wambi. Echifeo chone. Echitegerekeka administratively. Ngatuwe na komandi yeri. Ebugerere. Bawade Dr. Kionga msajia repeated your person omanyi chiamani wa kanse makerele mkodomi wa mwami Museveni chiamani kanse gundi wa mwitani ya kulida kachika mkodomi wa mwami Museveni appointments committee mayo committee jogamba ate mchala mganda wa kagina We salute you men and women in uniform. You do some good work for this country. And you're one of the patriots we celebrate in this country. Na ye mwegendeleze mirimu eji mwje mukola. Narabye mwinzo okuleta ekitabantu genocide. Police. Narabye nga mwagala mkubama sasi chagula. Nywe mumuta genocide can happen here. Yes. Tubiba gamba bino mubimanye. Some of you. Mwemu kubanga tuwafunye plani. Some of you plan to assassinate him before elections. Bubagambye. Yes. Bino mbikugamba. Katumuko sichi kubyo kweli nabye. Hati ulidiza. Tochibuza kubanga vyo kweli nafena. Nawe baba kukuba. Kakaweka sari. Zesina vyo kweli nabyo na. Chinkwata. Zentambula butambus. Olino kufune vyo kweli na. Government eno kwa. Zentambula butambus. Na chinu chetuba saba. It seems some of you people in the state were panicking. Rachi. Mwegari la yomunda ne mulooza nti muli bagezi nyo. Ne mtu wa robu gagabwe gwange before byonna mu byegabide mulooza tuli basiru. Abantu bonna mu bafudde bitagira gwe mu picking amuntu ona afa ya afa
netwa gara chiba gama jina vya chagude kuchagulanyi don't provoke Ugandans. Yes, don't provoke Ugandans. Ono katika HBRI tiye Musa wafe mbudebu no. Abamu omusirikale omwajja kusiri wala mkube chasa amute. Egwanga teligenda kuterera for the next 20 years. Chino tuchibabuli yao misana kubanga sebo mkama wange. Enaku zino bakuta misana. Eba sa uloku kuba. Tuafunya mauli. Mbumulibera likirifu kuchagulanyi. You want to assassinate him. Chagulanyi ya kute statement ya former RDC Borora. Ya mugambi obulamu wadda. Tuwa inza kuzanya wotu. Wabanga ulumu za nyugachi. Na mwete mutu wa nichagwa. Nyugati. Life. Omutu wa inzo kukube chasikali nsini. Ne iwo msainga we mugamba na yego odadi odadi lwaki temwira police we government temuja kuita wano atemwe wenyini police we government temuita atemwe wenyini we mwagalu okuita temulanga mwina chimwagala simu provoking a police don't provoke police some of us we mugano kuita we bagambe mbera je bali damu abajam ava mu chiyumba kirimu ebituli tuli na ja kume mbera je bayitamu baba ne birowozo bingi ntebo labo wa police nafe tuba respect era kizibu nyo kusanga nti de rutamaguzi za fighting these gallant officers kwa tumanchi bakola chiche bayitamu nenda bo bali no kwere restraining under regime orders nti bano balagide chagulanya atutisa musimayi babirudinga dynasty here mbusibanyi buleba mulaba balowoza alinya mu plani yabwe yofuga wano paka paka ne mugeza ne muta chagula kino chikubulya tonda bano ugamba adonya nga woni ngazi gwetugwe ne tegereza kanti nyamba de kanzu uja kwambala chi ne gundi uja kwambala chi ne gundi ne mutega nswela go amali mutega swela ne kizira wocho nga plani za mwe muziteka wo this country you can put this country into anarchy. This country into anarchy. Very, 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 very careful. The way you did it with him. So, come here on your own. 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 So, come Okuri ekibina kyebyobufuzi. Kaza kwegana kwesibawo. Ebyo nabijja luvanyu. No articulating a content center. Kuisa abantu bali ngati bamulengedde mu bilangalo. Tetuisa abantu babiri one lucha muzono ngatute. Just Unalewa bantu. Esongezo bize tugenda okugaya yako, tugenda kuwa mu mwanyi ne musecurity. Hey. Hey. Njagataka ka portion karono nyo public concert. Yes. Na inga ibiyo na sina biogra sebo nyalo kwebaza enyo management ya BTFM. Mwe bari nyo okwewa yo ne maintaining a program wenu. Hey, na mwe binyine abagenyi bafe mwe bari nyo. Njawulo okuba ku kibogera mu gwanga lyabo. Biroz. Bomulange eri ba member ba Conservative Party na Daneke nabo abatwagalize mirembe ntinga 13 omwezi guno ku Adeno Gardens enyanama sawa mwenda tujja kubawo no kikolo enjawulo okulabanga twetereza tudde mu nsike mu ngeri ni fundamentally impossible and effective. Mama bakubira omulanga mwenna kulaba nti mubeerayo. Mwa yitu mutawana enako zibawulia konga mwagala katonga FDC katonga mwali mwaga chiche chacho kaluga katonga atese zo kula chibina chayo mwagana katonga balala hey nimbu bali baku tukirira ok hey hivyo nabiyo kila kundu hey na hivyo haku tukirira na hivyo mba gamba hey. Ni wadu condition zino hey tosobula kuchusa chibina cha Conservative Party linya hey tosobula kutuja kumuna mwagwa federal Sobra kutuja ku environment protection. Okula njyo mtonde bwensi. Sobra kutuja kubwa nanyi ni kutaka. Sobra ati Uganda ni in character. Mtu wakuti wa muna Uganda atiko kubanga ya wasika. Iraba vuka banji nye na kuzuno bantu ki debagamba tuja tugenda kukungera manyi. Musipi. Aga manyi dala dala musipi tubenga tubako chetu ugusa. Kubange gwanga lino kasoka liefuga emeaka nkaga mwebili ejise tuchabunda bunda. We are not yet properly settled as a nation state. Abantu bachabunda bunda. We forgot to manage our affairs.
affairs on as managing by State House. Yeah. Where are we going? Something must come out to make sure that we shudder. Kwame Nkrumah ngarwanira obwetwaze bwa Gold Coast Ghana yagamba never in the history of the world, Mr. Speaker, can a foreign power grant independence to a people on a silver platter. Kibasa kwa wiku sowani world onokuwa impossible kicho tegeza na chamus kicho tegeza tosobola kusubira abantu baganda owetegese tukulete tukuwo bwetwaze nokugita mustwag ngoburwani era bantu bwali ne ye kanzo yita muswa gweyo ne gundi ya gamba Mugabe Robert Mugabe, it is only idiots who wait things to happen themselves. Mugabe kugenda mu expenditure mpamvu ku parliament byetugenze mu expenditure biwanvu ngabingi nga waliwo omulamwa ogwalagiddwa n'abantu b'omwakyoli ne baba wa parliamentary regional conference baba akukibogera Buganda ange ino omukisa gw'okuba nti ekyali bumu districts zonna ziri wamu nga region okutinda ku schedule 1 where constitution has amended yes lwaki tetwandi genze mugeyena tuogerere bituluma emasaka mweta geyena lwaki mugita geyena anti geyena lwakubantu batgamba nti banangi banangi sentence tuina lwaki tutwala parliament ebweru awe nti yes wewawo sikiwagira kuzitwala bweru naye bwabanga waliwo mulamwa Buganda wesobola okuyita okubaako nayo kyo kyeddaliza ngeyita majority MPs abatukikira mu parliament today, why not use that opportunity? Yo sija kugenda yonyo na endo za mkulu Tamaguzi ategi kutege dodani so kogero rubicha ngo sabali jono siti nginda ile kitire pwaji guba kwa anga kiriwe kiti boga professor bogamba regional sitting yes ngatuina article 178 ngamba regional governance yes ngatuina schedule number 1 egamba nti region gundi elimu districts bwezi ne bwezi boyogera region yenya obokoze bukozi summary na yenge ntufu ziri 16 yes no rejo nchaine ndowoza nti ababaka batukikirira bandikoze kyo na mu bulumi obungi nga tugenze Masaka parliament egenze Masaka ne babao babe ko kyebogera on behalf of the Buganda Kingdom. Bave mu mukati otamagizi ko gamanti muve mu lusirika no jemwala ka muduke mugene mubewo petitioning ibo tugenda ba petitioning ya petitioning iyo mube ko kemwogera mu bulumi ekikwata ku wanu mulijo lya fwa me nkuluma bwe yagamba never in the history of the world a foreign power grant you independence on a silver platter. Tasa kwa bwe kusowani oyagala statement bagitwali Masaka yes sebo ni wankubade mu bulumi bachikole mu bulumi kiri mu bulumi wanga chance ya inzo utajja mu phase enu onalebo cha baji segeyeno agama mugende mugeyeno ngai mwaga bobo rwana agenda mugeyeno bobo rwana sebo a oja kunziramu bobo rwana tosubira kiri buli kimu ku bus street na iyo point ka street useka kyonga sebo nziramu ekibuzo cyo tuse ne sikutegedde rero ngamba tukoba rujono samare yange gamba ari yaje kiteka mu mana samare yange gamba we alete opinion ye wait no da when somebody party gamba CP twe wao tikibadde kirungi kutwala regional parliament to like that neza agenze da zama zedo kutikia nacho tuchachusa azize nga Buganda yemu ku most affected area okufuna omukiso okubako kyeyogera yes governance of this country ne parliament eri mu Buganda Kampala ali mu kati nze njogera ngo wa CP gori wa nu ero si national abategedde bantegedde yachi kutegedde si wagira expenditure yoje tuliko ikiriza inaye kibanga chaze tuchikosa omukiso guno tanye kubako kutuka Masaka ne tabako kyeyogera obako kyalo nga to tuliko bakazi
owasamu mwanyoko wakucharo tekuliva kazi ato soa mwa that is relevant kati echo chenkulabo kipo echo chiri relevant chenkulabo oliko ndese Kwame Nkrumah uliokote gere Kwame Nkrumah ugamba statement ya okore aliku bugigi naba keru peba mulibubi onyo keru chama zika kam kuyambile kona lutamaguzi ona mutamaguzi agamba ona lutamu za agamba nti tetuandi agade genda mulijono pale mibazi kwa expenditure cha ya manji nyo ni olu kwa tukia inache tunja kuchusa tukoso mkisagu nogutu wele duanga lijono sitting weziri wejamu Buganda Masaka mweko statement ya isiwe ya manji nyo kusoka ya Buganda inayambe guanga lino onosini ya onosini atakuza kubanga mubuza ave guru chichiche baisi zao chosoboro kugera guru guru information utafana na kwa guru fe Buganda tulio muntu region yemu district season naziri committed ku Buganda kiyetaga what are you talking seven ya jikuwa ati wajogera ati wajogera kwa mbia mseme binu ziri ku directive kati kangende mazo sebe riye kato upambe kwa isa oja mutegele agenda kuwa likia mububine mbunji Buganda tesanya butaba ako cheyogera nga regional conference etu se Masaka capital city ya Buganda babe ko cheyogera tirisi bo abe mengo abatu chikirira mu ruchiko na otero genda yo bo bogera chiku bya Buganda kati nze njogende nga CP agenda kuandikira akutegeze agabye agenda kuandikira itabwango obude tugeze tubita dobali na twebuza banange mbo kuogera kwango okolwa ero ku BTFM kubere noted seriously tugera ku noti bibi na byo ufuzi bya byazza musango ki eri NRM under article 71 and 72 political system ya chuka ya movement tujivako netuda kuyebibine binki yes. Na ye buli mganda wa fono mto wa fumtani wa fono buli rwaje abadaja mudiro kukubako cha gamba public ngaba mtuntu zange ya bie amauru katiemba ngamba wendi right from Arua bali bagenda kutayi ni batta mu driver echagwa kwa Arua esasi lya kwata kauma eruka yoye bwana atekira mu kabanga bafa atinga bafa mu Kampala singa bali nawe bamugenderere Kampala ebulindo ejo bwana bye kyamu jo bade bulindo nkubo mulanga ogwo mwanguka wate ko kubera usakas ekolebwa okutulugunya abana bibina nkubo mulanga eri bana bibina byo football nana dala bakulembeze nga situna bagenda mukulondo okujja bila bili mukaga mu mwaka guno gwenyini nga silungu nagwa ako wate ko kubera wo kwete saamu nga bibina byo ufuzi tulabe kye sobola kolero msa John atuzize mirembe politically okunga nkunga politically constitutionally ejo chikukirizwa ejo era ngamba bwenti bali na nti edimbe lya Uwele nze kuogela na mateka. Edimbe ya fili entrenched mu International Bill of Rights. Atene yubi ila entrenched mu Bill of Rights. Eri mu Constitution ya Uganda. Chapter 4. Omusango ugusembie yogo ka. Gwengendo kusamu dido nteboli inge. Buli wa polisi ena wali. Atandiko kankana. Atinyole duwaki batu waranya. Nemeneba tu uzake mirembi. Omusango ugwage na mu Constitutional Court. Ngakuwabi wa Human Rights Network FIDA nabalala against the Attorney General court ejulidwa mu yasemateka ngati yesazemu yonna yagamba yasalone gamba nti okuvaka akati content sesingo obunji nangamwe muri 785 is a puma nullified null and void and they negate article 29 ya constitution. Ngabaga nti echi saidwa onto enkungana zikoledwa tezetaga kuba koti ya ganta abantu bakungane. Ndowe inacho chogala kumbuna togama ntino walusimbi mtege dogenda kuba lukiko bukoto luja kuba lwakabi akuba seningo omuntu abereyo bambega babereyo. Bolwa bangaluli mu mtawana kwata. Niyo ona uchamuzi mnamu abo opposition timuina kukuliriza polisi cheba gamba polisi wejane gamba to itawano itawano uruachu waka kuita wa polisi weganye lorechi wakufa kakati wakufa kururi ngeyo teri wa polisi
yandibadda akwata akwata yekalakasa oba kubyo olukingi olukiko wakiri amwasimanisi nyagena mukoti hey. Yes bwekiri atera koti nete komao ne government therefore section 32 yali ya police act mwa Julia sirikali ya obude bona Uganda ogena kuba olukiko kamocha no you don't ibivyo na yabira koti yabijja woti Neta kumao sebo professor. Yes, Negamba as if that was not enough. Duli twasi. Under Article 92. Government ya Uganda ne parliament. Tibi kiriziwa. Kusawo teka dala. Lidamu chifocha poma. Temu teka wichi. Ichifuana gana kuchini. Kutegede. Norwecho. Njagala kutegeza. Owekitibwa Attorney General. Whether he likes it or not, alime kulimba limba gwanga lino nti asobola kola apiri of any meaning mu Supreme Court under this case. Tasobola. Tasobola. Tichina makulu. Because ebintu rani bili already entrenched in Bill of Rights, atene mu Bill of Rights ya Uganda mu Constitution under Article Chapter 4. Okay. In light with that, nkuwa mulanga, nti eri Inspector General Police, ne Attorney General wa Uganda baso wolo kutuso kamu dilo professor yes, ne baito lichiko olwenja uru olwebina abakulemeze bebina byofusi yes tubeko che tuogera on the right regarding public assemblies and the freedom of speech okay. E kitali echo police teina wetandi kila kutulugunya muntu yena nga ne kyagulanyi mwali ne kyanu mwali ne besije mwali nabalanga mwebali nga bayina kye bagala okwogera publicly webale nyo ono lokeno chams the money songa yoyo tubali kya jogera ayaji tandi kiddeke ndo za nabalaba nja kwala bidiwe baje kwala respondi ono lutano kuzigo li parliament era ngo luo opposition ero kye nyumiriza mu nyoma zo banga deni mwa aba china byebyo kwerina nakatandi kana watandi kila watandi kila ku university nga mwe gugungu kama lulumo mwe bachine ni abe vyo kweli nda buruwe mula ga mwe bachamu oba gugena kublemi nga bali ya bakulu chitalo nyo enda kwezo tuwa fidwa minister chitalo nyo bambi mateke abadi mba parlamenti era abadi mba parlamenti ndoza tujia kuwa kadako kanso nisima jaku kanso nisima na ya gara kuweli antondeli msazali ya kabaka ilanga mchalo CM wala umge wa Freeman Mateke Freeman Mateke era wali mwami wali wajyo mgundi venyo wa UPC no kufakwe kwa tutisiza tingeri jafudemu ya vudenga nibanda okufudenga nibanda hati nibanda onye duwari weba mtu walanga akaluwari akaluo kabinyo wagenzo mule temengo nga ya fudeta na yeo kufa kuna kutisa kutisa na yeo kutegerekeka kufa kuono tekutegerekeka kwa mba parlamenti muno na yeo kwa sipuriano wanga kizito kwa sipuriano wanga kulingo kwa bishopu wa fono kagwa kulingo kwa bakasirie gwanga we kutwa sirie gwanga ya lwala na ye ya fabwa so katugende wa kasoni sima esonge yo mugi wirekere gwanga lija jikwataganyako era ndoza nokunoza kujya genda maso banga wabadde wo fa opole bajja kumanya obanga kwa badde nacho death kubanga basabo bagami nti ya omutima gwigwale so mule parliament ya kwanga kali kasoni sima okusokera dara njagara okusoka okwebaza Professor Walusimbi wamuna abo boteka teka nabo programu eno enungi enyuvu ya kuwano ku Radio Beat njaka yes. Kusoko okwebaza mwena era waliwo omwami Pan Africanist bamuita Asimwe Steven Asimwe Steven kwa nugange former RCC former RCC yali Masaka Asimwe Steven fakti agamant programu eno ajinyumirwa nyo era yagara nyo okwebaza mwena Radio Beat oro kuteka teka programu eno kakati sebo nzikiriza nsoko kubuza kubende nabo mu studio honorable John Ken Richards the man yes sebo wande musinkana ade nechirala omaina ali ku Saint Bernard's College ekiswera bwemverwe tam nga mvudde rwetam nyingira Saint Bernard's College ekiswera ono yali ku Saint Henry's
Ene mu miaka jedda. Wasanga bamutize between. Kati ku St. Henry's. Get Ken Richards. Baba timba ku bisenge baba timba. The man kati betting on St. Bernard. Wakachinda. Kati ebyo byo necho kubiri bwemba ngende waffe nyimirira nye kya bakuza. Nembaga nti John Ken Richards asibuka wano omwana wamwe. Awo ne njorekera. Era sebo jona baddeyo wike wedde. Era sebo bakutumide nnyo. Ekyaba gonya wali ubaite ekyaba gonya katale honarebo rutamaguzi. Bonna ba sebo bakulindiride. Ubaita kupida. Omwagaze ekyaba gonya bamwagaza ki? Okumubuzaako bangamba tukuulira ku radio ne honarebo rutamaguzi ekyaba gonya era sebo boyitangawo bakutegegede amatoke enkoko sebo yimirirangawo ne bakubuzaako abantu be ekyaba gonya. Amatoke ni nani enkoko? Anti lokaka ina. Sebo bauli dekagati. Sebo mugana nge sekasi nawe nkubuza ako honarebo Pawson rutamaguzi ne mbabuza ako. Ne mbuza ako ne kwemwe namwe nabatoririza. Abafunye ebirungi mbasanyukira ko mukama Katonda olwebyo ebirungi bye mufunye no kubasabira nti mukama Katonda ebyo byaba wadabi bakumire. Abafunye ebizibu no kusomozebwa kwenja uro mbasasira ko nnyo era sebo ngenda kutusa okusasira kwange eri eggwanga eri president w'eggwanga eri bana Uganda bonna eri abantu b'ekisoro gisoro abantu b'ekisoro eri South Western Uganda abantu ba UPDF fraternity minister for defense yes okufirwa honorable minister honorable minister Sara Nyirabatiti Mateke Nyirabatiti so kakati ate honorable Rutamaguzi mwaturanga na imu 9th parliament umuchano hey. Nze najja mu tennis wajja mu tennis honorable ya yatura ko mu 9th parliament mu tennis ni mu nena ko mu 11 yes so kakati mu tennis te yabadde ne yabadde ko mu umu so kakati yabadde state minister wa defense yes na ye twamumanya nyo ngali mu agenda social labor and social development yes awyalwana wabadarwanirira obweziringirire kusonga za abakozi kusonga za abana na naba kwega mu labor era mbadde council nakusinononya ne ku prime minister Nabbanja tulino omwana afe bamuita Namakula EDC weli kabogwe wa mchala na mkwaya bamuwamba ko passport ye e Dubai abona abona asula ku rubalaza Dubai yes e Dubai baji mujja ko abakuru simanyi bamugaye batekamu ebigalo mutakirizibwa kudda Uganda kati ali abona bamuita Namakula EDC then company ya mtu alebwero eri wano Kawempe nena kuzino Nabbanja mbadde munonya ko kurabenge je tuyamba omwana oyo weka bugo wali e wafe omuntu wabanga ajali siwabwe kibaliza mukole boniko byonana dewa bamugana bamugamba mbuboteka mu fingerprint ezi kukiriza kudayo kati ali ku rubalaza jabona abonere nyimba se ya fete muyamba nyimba se jikyali mu kize bazanyira mu casino nawe onare uriye bateka mu casino jo onare marako buju onare sebo kusonga iyo nange ngenda kuyambako headed papers a law firm zo nange nda zijayo ensonga tuziwandike atenzi goberere nnyo kubanga kusonga twaleri Kawempe ebyo anti ebyo byenkora mu ministry ya labor wandike barua nenzi goberera era banji nyobe tuyambiye kaba komye ngenda kugira sewe ngenda biga kakati to be for workers wabakoze njya kuwagira ngo banzi jide amina sewe era sewe professor nzikiriza anti tutekingeko a moment of silence oko observinga obori yao okufirwa kwa honorable minister honorable Sara Nyirabatiti Mateke yatugenzeko okay may her soul ni eri ekisoro abadde obori yao buli muntu amuyamba era kati nzikiriza mu lulimi lwabwe mbasasireko olumanyi enyo anti bafumbira abafumbira ate tubaina nyowa ne kamocha baba nyerwa tubaina nyowa ne kamocha kamocha webe baina kitundu honorable Pawson baina kitundu bachita mujifumbira mugi jifumbira bachita jifumbira wa mujifumbira kati wa ne kamocha wanwanu jifumbira na bebo so kati bafumbira mwese ndashaka muraka ka mwanya ibyago mwagize gupfusha umwana wanyu gupfusha honorable minister wacu
honorable Sara Nyirabatsitsi Mateke ibyago mwagize turabafasha ku Imana wenda iza ikabafasha muri ibyo byago mwagize ariko muri byose Imana turayisenga ko ibafasha kandi tuzi yuko wenda iza abashumbusha undi muntu tuzi yuko Sara Mateke yabakoreraga ibintu byinshi ariko mwihangane nuko byagenze Imana yongere kuruhutsa Sara kandi imuhe igihuko cyiza webali nyo webali so kasebo tubasaside konyo na yomu kama umoyo gwo mugenzi agwa aguramuze kisa ate obori awo ebiye bidirira program ya furumye yokuzika yes. Onare buruta maguzi bagana parliament ya furumye ndozo bakumande parliament na badengira abantu na badengira ba kumukutu ya furumye ndoza naye ndoza baba naba obori yao wakuzika rwakuna ekisoro programu ino ndoza kumande omwoyo gw'omugenzi kugenda kugenda mu makage nsangi mu wakiso era kusaba mwenda wajja kubera okusaba kumande kumande abadasura nsangi mu wakiso ku lwokubiri church service ajja kubera All Saints Cathedral Kampala atero omwoyo gw'omugenzi guretebe ku parliament for special sitting at noon on Tuesday on Tuesday okay na 10 honorable Tamaguzi ejja kuba era special sitting wenagwa omwoyo gw'omugenzi gutwaliwe mu A plus funeral home yes ku lwokusatu nga 11 omwoyo gw'omugenzi gujja kutwaliwa enakabingo nyakabingo kisoro kusawa satu erando za kanso ya kutura kanso yeri umanyi yaliko assistant town clerk katana wa kujoininga kubera member wa parliament yes. Yaliko assistant town clerk kanso yeri ya kutura uvuli yao kukulete chiteso nevi lala ndo za wabereo ne night vigil ndo nga 12 uja kuwaru wakuna baje kutandika nuku saba then ninteka teka yoku muwerekera omugenzi kitaro nyo okay. Kitaro ndala na fabadi abakiriza tumanyi nti okufa teka honorable Rutamaguzi era Rutamaguzi usajja kuba kimanyi bulungi yes okufa teka era malaika al-maut tujita malaika al-maut yes webo kuchalide tewabe kutwalirawo so nolecho njagara nyo okubagumya nti obori awo katonda ye yamutuwa ate ya mutute femu kufate tuogera kwa vingi nyoho na lebo keni ngo kufa kubadeo tugamba bugamenti inna lillahi wa inna lillahi rajuhun sawa zino malaika al-mautu na ntiarira Professor Walusimbi na watu uliriza ukufa wano muteka teka kuntu ala kumuzikiti kwa Gaddafi Old Kampala tetuina chalecho na chitukola toza wechi lara toganti ate wawe ate ruda wa kumuzikiti kwa Gaddafi uruva kumuzikiti kwa Gaddafi mkowe mulimbo enkowe so kakati norwecho mbasasi deko sebo nzikirizanse mbiyo na kano okwebaza office ya prime minister honorable Ken ne honorable Rutamaguzi yatesetese obori awo ensomesa tujisa transformational leadership course yaba bakurembeza abe government zebitundu yes era bagenze sebo ne bawangulibwa okubangulwa we bali nyo yes. Enali echankwanzi ne Olive Tambo institute wamwe enakaseke yes enguma bali mukubanguliwa nti obori abakozi ba local government bafune kwebyo ne government programs omwe babadde tebazimanyi kati njagala okwebaza office ya prime minister abate seteseru lwaliro president abade chankwanzi ndoza wetogerera omusomo guno abukade mtu gukurungudde naku nga 16 naye abakulembeze bafunye munyo obori awo nokufuna ebirungi ebya government eno nsembe yo na kino enkuba mu bitundu bya gwanga jetonya nabade mu Western Uganda naye nazenga ndaba enkuba etandise okunyinyitira etonye mu bitundu byegwanga ebyenjawulo mbasaba okulima emmere emara eyokulyako n'eyokutundako honorable Rutamaguzi kyabadde ayogerako tikati ekiseera kyetwolekera kya byabufuzi kati bwe tuyitako mu byaleeyo buli muntu akugamba nti olese kaki kyabadde ayogerako naye bw'obeera ng'oli mu nnimiro bw'obeera ng'olima emmere emara eyokulyako n'eyokutundako ekyamazima munnabyabufuzi nga honorable Ken tosobola mugamba nti ndekerayo emitwalo ebiri
kubanga nawo bera bizori bulungi bori buli yati nabana badda ku masomero sebo batanga yanenja iramba denzira mwena mujja kujja ne bitabo wano ubindekere sebo kujja kugera ne honarebo rutamaguzi cyaza bayina ma factory ga bitabo honarebo rutamaguzi yatusumuseko yesa wazino yachali yali mu parliament fetulu ubirira burubirize parliament wo murundi guno mukama wange kwa bakasori yakonera kutaka neda sebo ndabonyirira nyo za kimanyi ndabo nyirira nyo era ne senta bena kase ne senta bena kase ke mpirozi bawa zeri goma ezachi nze nkubulie ko kanso kamubulire ko ne John Kenu chamu za kimanyi nze kuvanga nkola mu UN nze nyamba abantu era no se kasa kimanyi kuba mama we bamuzala nakatandagira ekisingo kutukya isa abantu John Kenu chamu ze wa mu byabufuzi omuntu bo muwale ero ne ncha yagala omuwe banga anga tumuli nga yogere bigambo ni kasacha agaba kati enako ezo walwe benasanze nga mva mukuzike kufu nga bankabya ntio na lebobu cha watu we mifaliso 10 gumu mudwalo lye kapeka bakala ye mifaliso emera 10 gumu kubanga na munkekera industrial park egeze abantu banji nyoka kati tuongere ne mugama ntina ye wali ovude yokono nebaza ako na gamba owe byo bufuzi omwebaza ako mu cha matomo wabaza open le mwebaza onale bobo mara mwa onale anti bawe dogo toba wache nyanje chizibu chabia nabia wafuzi mbio gire mmele so olabi engira mkugai wali wafam mkana Christopher tugene masa mtuwafuze ko oyu na ye obuli de vigambo mnaba biogende na ufutufuni leo kun matters of national importance tuzi uli de buli mkani kamzi mnaba uli de zize kansuru gikiba ya simbe nye sila kumugenzi ratine honorable kenu chamzi ya simbe nye sila kukusechulite ne opposition ha bala vikanti bali nganga bali kabwa nangu vada no sewa professor naba tuuliriza ku BTFM erinya Sekas Christopher kuve katika Musa House constituency sebo kantu alo mkisa guno kubuza kubeni na umu studio wano mutabani wange honorable Kenny Chams sebo the man wampa sebo miaka minji sebo na nkwego mbo kulaba na inga nkulaba sebo na inga mkuita kawe wankuru kukwao mkuja wange la mkuru wange ili azali kawesa setimba mwavira angana yao ya kunante zo uchama anga putere na yanze gesewa mkuru lutamaguzi semakula ndi msa info kubana mwe mkuru gachibayo kanso mutendeke Professor Arusi Mbisevo Tuchaza management ya BTFM njeba zanyo kubekozo mlimu kwa amanyi Mbuganda wano kusingira dale wafe bulemeze omukuli mutugu koze tukoze momoli mugwamanyi nyo era abantu baffe makuru bitawo nyimbu awo wobulenzi katika mu wona kati manyibu kwebali bawuliriza sebo ku nsonga ezo njagala okusooka okutuusa okusasira kwange eri presidenti wange ne famire ye olwenjege yagwawo kubula mubwe okusingira dala mama na abana olwensonga nti ffe wetuli naye obulumi bwonna businga kosa mama na abana nti ffe tubeerawo naye saawa eyo bw'ovaawo ng'otandika ogatwali tumumanyi naye ate ku baana n'omukyalaulizingaogenzi tekivaawo wali abakwata nako mulubawo wagira wagira njamugira kugira bwenti okusasira kwange kugenda nnyo ku baana ne maama era bwenva wano nsuubira okubako ekigere ngende ate mubuuzeeko nange mubutongole ogenda magere njagala kutuukayo mubuuzeeko munaye nneme kubeera ku lediyo nti sebo tulabaganeko sebo honorable Chamzi njagala okutuuswa era nawe nja kusaba osituke olugirugule kati bobera ku senior politician teri bibuzo byoddamu senior politician bamugalira ku gate ate ekyo kiba kifu sagala kudda bibuzo bingi ate nze kugitwa abera munna wali mu ghetto esawe no ndo wabo honorable Rutamaguzi ngaliye kasa ngombe na abera ku gate nababuza ani oyo ndi honorable John Kenny Tuchamzi agula bukuzi satu mamuntu agandi ajali yenyini namu yeye nyini yajja namu receivinga munkole iyo yeyo bugunjufu sebo mukuru honorable Kenny Tuchamzi
nsaba ntu soku okusima kwange ku radio one olw'omulimu gwe mwakola mu mbeera eyakaseera akazigizigi nti opposition yali yakatandika okutegeera nti esobola okuvuganya ku kibiina ekiri mu bukulembeze ne muyimirira ne mubeera abasajja nzijukira DDT awo wakola omulimu gwa maanyi era tebamufuyira yaliko ate omulala munne n'awuguka bali babiri waliwo gwe twali tuyita maama Mabira awo oyo Mabira yajja luvannyuma DDT amaze naye baali awo baali buliteeke yeeyo naye baakola omulimu gwa maanyi ba honorable Rutamaguzi bano baatandika akalulu eye waffe ng'opposition tolina nawe oyogerera baba gamba gozengani naye ne wunyanyo walinga yo busajja sajje yo bujja kude mwena alem favor opposition mabuzya mwema mwena alem teva busajja baba sajje baba busajja sajje yo busajja sajje yo bwe pro opposition yenyu naye nga buba sebo professor honorable Rutamaguzi chagamba nchina ko bujulizi naye na mukuru wange semutao ye musajja yasoko kutimba ekipande kya besije Esemutao yali wemputuo mulungi bali bamuita Sebagala Eliabu na iyo mulano yobo yatimba ekipande waffe obazala muzeyi wange wali opposite na ala disomu wali yao na iyo atuwala na nabulikati yagamba babana ba makubu ya kisirani kyennyini naye nga kutimba chichi mwatimba ekipande kya Dr. BCJ lwaki ndeta akantu ako nkaleta mumbeera gye tubadde tugezaako okulowooza nti lwaki poliisi etuntu za opposition nga weesanga n'omuntu obuntu atalina maanyi galina atuntu z'omuntu owa bulijjo n'atuuka omuteekako olukongoolo olugenze ewala honorable Rutamaguzi kansoga kibayo eggwanga lino Uganda nsi nyinza okyogera nti Uganda is a good country with bad leaders nti sengo muntu ajja okufuga eggwanga n'asooka amanya protocol zaalyo naga nti Uganda part of Africa ne part of Africa kiri muki n'osooka ogenda mu details z'ekyo n'olyokomanya ekipiise kula ekipiise kula honorable Kenny Lukyamuzi n'osooka omanya ekintu ekyo nga ekibiina kyammwe akakagamba akaliko conservative conservative kyeki ebintu ebyo senga tusooka ne tubitegeera kansoga kibayo tuve mu byebibiina tuve mu byaki naye tusooke tulabe eggwanga lyaffe liri litya agenda okulifuga olyagala kyenkana ki era omanye ebigendererwa byalyo olwo nno sooka olyoko gye omanye bw'olina okukwata eggwanga eryo senga ono osooka n'omanya nti demokulasi wafuna akalulu kamu 1981 n'ogamba nti nze oba otali bwenkanyi obubadde wano sibiddamu bwe buntute mu nsiko n'ogenda naye ngaofunye katya naye nga ddembe lyekulinyirira eddembe ly'obuntu yajja Rutamaguzi yabatwaliranga emmere ebyakutwala okulwanira ku ssaawa eno omuntu abadde atambula ate muntu mwagala omukuba amasasi noga ndi ate dembe walileta weriri naye yatambula taina kuuliriza bye bamugamba ina kuba kuguguba security was intoinza guguba na security professor ekibuzo kyobuza kirungi maluwa yali agugubye naye maluwa bakasukire mu rukaya president amainja ate wali mwe kujja ko sebo temunategeera luyaye lwabasajja bano abantu baffe bangi bakyatufaako nga bakyali mu mbozi ngezizo bwe bakusonga mu nebala bantu otandisa okuyingira bajita dynasty mu bazimba bwakabaka bwabwe ni bazimbye nga baga oyaveewo ng'omuntu afa kati ono omusajja yafa bamita ichuli ono onesimas Olexas nebaga tugenda kunoonyereza ulipatu wali wajifunyeko nini nabangereza na Amerika sebo profesa senyange sebo profesa na yene ni Amerika report ya Kennedy na yote furumanga ati obera mu Amerika kiyagalo tukamba antu bali aba nini bali medwe furumia Kennedy ya famo nkaga mwesa akamyuko wekafa notani kogama ndaba nenjovu zifa sebo profesa ona Rutamaguzi kyagezaako okugamba nti ebintu bingi ebizze bibeerawo naye nga tubivuusa amaki amaaso tojja kuŋŋamba nti eggwanga lino we liri essaawa eno tufunye abantu abazze nga bafa
bafudde baba wamba e, bafudde abantu baba kola buli kintu nongamba ndira bote bawuliriza kubawe tubanga yensongeyo ebuya butawulira bali ba mu babata obihulira walo no byo kwelinda wa wani ni upita achali munda kakati nze yani omulewo ali munda kakati na ye ba mu wamba buwambi muchara Olivia Rugai kakati chetu saba nti bwe ba democracy nga weri ekozesebwe ina ikoja nkwa kwa information yes. Ina karunji ina kwebaza nyo echo katuteke kesi ya circumstances mwebasi nzi debatulugunye Bob Wine yes. Tezili na anywhere existence mateka tezili wo mpendu de amateka kona neenda gira dala constitutional court case ya CMBAU mburikyo nake bako leke kive kumuntu wabuli jonga mnabia mfuzi hili out of law. Honorable Kenny Mutabani kasoke mbuze yechebozo egwanga lino ngabwo liraba egwanga lino ngabwo liraba you know you are safe Bobby Wine is a threat egwanga lino ngabwo liraba nyibazimba egwanga lino ngabwo liraba Honorable Kenny Ruchams egwanga lino ngabwo liraba naba tuwuliriza mubali mu studio wano gwe senior ebanga lino nali obadde mu Uganda etambulira ku nkola ya mateeka. Amateka kama jeti kakwa atanyo. Urabe kakwa berira. Namu temuka kwa berira. Chiche ngeza ako kulaga. Nti amateka kujeyo. Matufu nyo. Kunse kwa berira chi. Amateka. Na yegu inga sini ya wafi wano. Uraba nti guanga bodita ambula didi kumateka. Uba mtu yetaka kweru wanako kweru. Ati zenga jeyo kujia. Kumaleke buwerele abakule biambio na bapolis. Kwa gamu kore yafe kubala bisa. Neyenga banobo uraba. Mutabani. Sini yangabu uraba. Wali uo mtu nga tacha aswala. Nga aswaza buswaza. Yenga tacha aswala. Kaso kachibayo mna mateka motende. Tacha aswala kachibayo. Aswara mu na ye wadeli nga kama na ichi no dala chitufu na ite chijia kumpisa au kati Uganda weli.